Mbaniriza mwena aba subscribing ku Kakos Facts 256 tegeza muno sharing a link mu groups ezenja olo na dale za WhatsApp kija kuba kitukolera njagala mbuzeko nyo na ku Paulino Court mu US mbuzeko ku mwena aba following commenting amfunedi nyalyo tujja kubanga tumanya engeri jetu kutumira muwe bali kuuliriza na kulaba maulire mu bifananyi nkuletedde omusajja eyamaze emyaka 10 nga yasima dentaana ye je bagenda okumuzika ono yavuganyako ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda webuzani tula uliriza laba eroshe ya linge we nkulete deba muita Agre Awoli. Agre Awoli yazali wange na kuzomweza bili musato mwezo gokubiri omwaka gwa lukumu ruenda asatu mumuenda wafirida badene miaka chinana mwebili Agre Awoli saja mnavi ya bufuzi ebi mkwata kobi wera binji erabi unikiriza yasoma era oinzo kugamba nti abade ya kuguka mubintu ebi enjaulo yasomera Nabomari High School edisangibwe mbali yasomera ko ku King's College Budo edisangibwe Wakiso District ono yaliko ko Canada House Prefect ku King's College Budo eranga ku King's College Budeyo yaliyo kuva mu mwaka gwa 1952 paka mwaka gwa 1960 Agre Awoli yalondebwa mu bwango bwe kitalo asolo okulabanga akola yoko ku kibaita military training ereno yagenda mu United Kingdom ye yakolera military training eno tatawe yali Kano Mulamba eranga naye bali bamuita Kano Agre yamuyigiriza ka military training ako Agre Awoli mwako gwa 1960 paka mwako gwa 1965 yagenda nasomera mu Harvard University yagenda yo nga bagenda kumusomeseza kubwerere chite scholarship mu mwako gwa soka bamuyigiriza okukuguka mu byokulwanyisa bya nuclear yono je yafuna omutima ogwo kwagala okuyingira mu byobufuzi Agre Awoli ono gwenjogerako nga akyali eyo mu Harvard University yakola ebyafaayo bingi nyo era wano mweyatandikira okwagala okwenyigira mu byobufuzi Agre Awoli ono nga tuvudde mu byobufuzi yayagalako okwenyigira mu muzanyo gwa Olympics era mu mwaka gwa 1964 yagenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Olympics eza mita 10x10 naete yasobola kuleta mudali wafiride ngono yali yazimba dentaana ye eyo mu kitundu kyettaka omu kuba family avuddeyo nanoganya kino nti Agre Awoli yali yasaba dda entaana ye mwababa muzika naye mazewe myaka 10 buchanga ajisima mu mwaka gwa 1967 Agre Awoli yalondebwa okubeera director owa Uganda Television kiite UTV mu mwaka gwa 1967 Agre Awoli mu miezi ebiri amini yali amusembeza ku lusegere era bakolanga naye nebo yali amini nga anayogera keri eggwanga Agre Awoli yali nganga musale okumanya biki byanayogera yagenda ke Kenya eyo nga yekwese mu exile obutakkaanya obwabalukawo mu byobufuzi yawandikako nga munnamawulire nga awandika ku byobufuzi bwe yali mu University Nairobi mu mwaka gwa 1976 yatambula n'agenda Tanzania gye yabeera okumala akabanga yagendako ne mu nsi ye Libya ne Senegal n'amalata n'akomawe Nairobi mu mwaka gwa 1979 amini bwe bamujja omukono mu kibya kiyita okumujja ku bukulembeze bw'eggwanga mu mwaka gwa 1979 Agre Awoli yakomawo mu Uganda Agre Awoli yafuna ekifo mu National Assembly of Uganda nga yakakomawo oluvannyuma lwa amini okutwalibwa zote zote yafuuka ambassador owa United States ne Belgium mu mwaka gwa 1985 paka mwaka gwa 1987 bamusuula erange yamusuula etale yali president Yoweri Kaguta Museveni olwo n'addayo Nairobi asobole okwekweka Agre Awoli yakolako ko enteekateeka ez'okukomyawo eyaliko ko omukulembeze w'eggwanga wa Uganda gwe bayita Obote era wano yakolayo n'akabinja ke bayita Foba kayite Force Obote Back ng'olwo ayagala kulwanyisa ekibiina kya Museveni echa National Resistance Movement mu mwaka gwa 1995 Agre Awoli yalina akabinja akali kagala okujja ko President Yoweri Kaguta Museveni ngolwo afunye n'obuyambi okuva mu New York mu mwaka gwa 2001 yakomawo yesimbewo ku bukulembeze bw'eggwanga ng'avuganya Yoweri Kaguta Museveni era yafuna obululu yafuna ekitundu kimu n'obutundutundu ana mukamu ku buli kikumi obululu tebwamutambulira bulungi olwo n'asalawo atadde ku mirimu emirala begatta munteseganya wakati we ne President Yoweri Kaguta Museveni yakiikirira Samia Bugwe North Busia District
nga umbaka mparlament okuva mwako kwa biri gumu paka biri mukaga awoli yali akiririza nnyo mu kibiina ekya Uganda People's Congress kiite UPC mu mwaka gwa 2007 yasulibwa aba UPC olwo n'ayagala ayingire ekibiina kya National Resistance Movement ekya President Yoweri Kaguta Museveni olwo nga bagenze mu nteeseganya yalondebwa okubeera Minister owa Information and Communication Technology okuva ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokubiri omwaka gwa 2009 paka ng'ennaku z'omwezi 2007 omwezi ogwokutaano omwaka gwa 2010 kabineti ya Yoweri Kaguta Museveni mu bise ebyo mwe yali akolera. Enteesaganya zino zaavaamu ebibala ndowooza ensonga lwaki yalondebwa ku bifo ebyo. Bitono nnyo bye nsobola okukuŋŋaanyiza ku musajja ono. Naye ekikulu kye nkuleetedde ky'ekyokuba nti waafiiridde abadde yasimadde entaana ye era ng'emazeewo emyaka 10 wagenda okuziikibwa. Weebale kulaba na kugoberera. Nze Kakos, wekumire ku Kakos Facts 256. Ebirala bikyajja.